Mukama yeebazibwe nnyo. Mbalamusizza nnyo mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Ngulumiza Katonda nate nno olw'olunaku luno, olunaku lulungi, tukkirize tulusanyukiremu mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Olwaleero olunaku lwa Sande, nina ebigambo bitonotono bye njagala tugabaneko olunaku olwaleero. Katonda nga bw'ali omulamu. Amiina. Mukama yeebazibwe. Mwenna abaakajja ku layini mbaaniriza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amannya mpitibwa Stella, yadde nga abamu oyinza okuba ng'omanyira Ani, abamanyi obwo obujulizi babumanyi naye nga amannya bamuta Stella. Mukama yeebazibwe. Abali ku layini simanyi oba owulira, bw'oba owulira nsabye okingambe. Katonda ajja kumpeera nnyo omukisa. Mukama yeebazibwe. Katonda waffe mwesigwa ate nga mulungi, weewaawo abeera mulungi ennaku zonna. Mukama yeebazibwe. Naye nga tetunnagenda mu maaso, katusooke tusabeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu, ng'ali ku layini bw'oyaniriza banno abagenda okujja, tutambulire wamu mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Taata omwesigwa, tukwebaza, oli mutukuvu, oli wa kitiibwa, tewali akufaanana yadde akwenkana. Tukwebaza nate n'olunaku luno kubanga walumanya, era y'ensonga lwaki we tuli olunaku olwaleero. Weebale olw'entalo ennyingi z'olwanye, weebale olw'ebyo byonna by'otuyisizaamu, Ayi Mukama, mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Kitange omwesigwa ajjudde ekisa n'okusaasira, nsabye otusaasire olw'ebyo byonna ebitagenze bulungi mu bulamu bwaffe. Kubanga ojjudde ekisa n'okusaasira, nsabye tunazibwe n'omusaayi gw'omwana wo Yesu Kristo, gututukuze tufaananire eddala omuzira, olwo nno ne bye tugenda okulira okuva gy'oli Mukama binaabeera nga ddala tusaanidde mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Omwoyo omutukuvu, siina kyendi ewatali ggwe. Gwe Pateena wange nkulembera, kukwasizza byonna abali ku layini, obwengula bw'ebitundu mwe tulimu, tukulembera yogera eri obulamu bwaffe. Ng'oyogera eri abatukuvu be ngenda okuweerezaamu, nange yogera eri obulamu bwange. Ekitiibwa n'ettendo bisigale nga biddira Katonda. Sabye ekigambo ky'ogenda okutubuulira olunaku olwaleero, kakiyingire eri munda mu ffe, kibale ebibala ebyo ebinaaweza Taata ekitiibwa mu linnya erya Yesu. Abatukuvu ffenna ne tugamba nti amiina, amiina. Mutabani Henry nkulamusizza, nkulabyeko. Muzeeyi wange Nsuluga, Mukama akwenye omukisa. Ebyo ebino ebibala by'okusomesa ku. Mukama yeebazibwe, otuyigiriza. Naffe ne tufuna obuvumu, tuli mu kubuulira njiri mu maanyi ate mu kitiibwa. Amiina. Nsabye okwata Bayibuli gyo eri mu lulimi lw'osinga okutegeera, tugenda kutambulira wamu. Tugenda kusoma ekigambo kiri wano mu 2 Corinthians 5 omutwe gwa 5 17-21. Mukama yeebazibwe. Wagamba bwe wati: omuntu yenna bw'aba mu Kristo abeera kitonde kijja, ebyedda nga biweddewo, laba nga bifuuse bijja, naye byonna biva eri Katonda eyatutabaganya naye yekka. Ku lwa Kristo n'atuwa ffe okuweereza okw'okutabaganya nti
Katonda yali mu Kristo n'atabaganya ensi naye yennyini, n'atabalira byonoono byaffe era yatuteresa ffe ekigambo ekyokutabaganya. Mukama yeebazibwe. Kyetuva tubeera ababaka mu kifo kya Kristo Katonda ng'afaanana ng'abeegayirira mu ffe tubeegayirira mutabagane ne Katonda. Atamanya kibi yamufuula ekibi ku lwaffe tulyoke tufuuke obutuukirivu bwa Katonda mu ye. Ab'emikwano Mukama yeebazibwe. Nga ngenda mu maaso n'okwogera ku kigambo kino, Omwoyo Omutukuvu nga bw'atulungamya, tuli mu biro ebya conference y'omwaka guno eya His Touch Online Church etuumiddwa omutwe gwayo gugamba the brokenness, the blessing behind the brokenness and forgiveness. Mukama yeebazibwe. Omukisa oguli emabega w'omutima ogumenyese ate era n'okusonyiwagana n'okusonyiwa binono bitambulira wamu okwenenya okusonyiwagana n'okusaba ekisonyiwo eri abo abayinza okuba nga wabasobya oba nga bakusobya n'obasonyiwa. Katwalire ddala omukisa muno mwenna okubayaniriza olwaleero conference lwetandika. Muzeeyi waffe mukulu Nsubuga yagenda okugiggulawo era ng'agenda kutusomesa ng'atambulira ku mutwe ogwo. Mukama yeebazibwe. Ekigambo nno kino nakyo kirimu engeri y'okureconcilinga ku ngeri ki like migaso ki egiriwo gwe omwana w'omuntu okutabagana ne Katonda. Mukama yeebazibwe. Ng'oggyeko okutabagana ne Katonda kikwetaagisa ate okutabagana n'abantu b'obeera nabo. Mukama yeebazibwe nnyo. Era nkugamba bwe nti oli redeemable. Ntera okwegamba wemba nga ndina ebitatambula bulungi ne ngamba tewali mbeera Katonda gy'atasobola kutereeza, tewali mbeera Katonda gy'atasobola kweŋŋanga, tewali mbeera gy'atasobola mu bulamu bwange, tewali mbeera Mukama gy'atasobola kuzza bujja. Olwaleero nzize okwogera n'omuntu nga oli eyo mu mutima gw'ekisenge kyo weekwese oluusi toyagala na kulabibwa bantu. Mukama yeebazibwe. Bayibuli etusomesezza n'egamba nti omuntu yenna bw'aba mu Kristo kyava afuuka ekitonde ekijja. Ebyedda nga biweddewo laba ebyedda nga biweddewo laba nga bifuuse bijja. Mukama yeebazibwe. Oli redeemable. Mukama yeebazibwe. Oli redeemable. Oba oli luddawa oba weesanze mu mbeera ki, tewali mbeera Mukama gy'atasobola kutereeza. Mukama yeebazibwe. Tewali kibi Mukama ky'atasobola kusonyiwa. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Tewali mbeera Mukama gy'atasobola kukuggyamu. Olunaku lwe wasalawo n'oyingira Kristo wafuuka ekitonde ekijja. Bw'omala okufuuka ekitonde ekijja n'ebiri munda mu ggwe bifuuka ebijja. Ebiri munda mu ggwe bwe bimala okufuuka ebijja, Mukama yeebazibwe, n'ebiri kungulu ebikwetoolodde bifuuka obujja. Aleluya. Mukama yeebazibwe nnyo ab'emikwano. Eyo gye weekwese mu kisenge nga waliwo ebintu ebimu ng'otya n'okubyogerako. Nga n'obwobeera mu kkanisa ne boogera ku mbeera efaanana bw'etyo, omutima gukukuba. Ekyo nno ekintu kya bulabe nnyo abooluganda. Kisiba obulamu bwo obw'omwoyo n'obw'omubiri. Kubanga buli lwogezaako otambule owulira ng'awunyirira n'abantu. Olaba ng'abantu abategeera kiki ekyo kye weekweseemu, like ekiri ekyotayogera. Naye nkugamba olunaku olwaleero nti oli redeemable. Katonda asobola okukusumulula. Olwaleero omukono gwa Mukama aliwo omuntu gwe gujjiridde nga guzza okuyamba, okusumulula,
okujjayo okunaaza okuwa obuvumu oddemu okole biwali okola mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Vaayo mu kisenge gye weekwese, vaayo eyo mu bibala gy'otandise okuddukira, si we wali obuddukiro obwo. Dawudi yatunula n'agamba nze bwe ntunuulira ensozi empanvu ezigulumidde mu maaso gange, okubeerwa kwange kugenda kuva eri Katonda. Ensozi ziyinza okuba nga za mbeera, nga za kibi, za muze, wabikoze na ku makya, wabikoze eggulo, naye kasita okkiriza Taata n'akusaasira n'akusonyiwa, obulamu bwo buddamu ne butereera. Lekerawo okutambulira mu mbeera ng'oli guilty all the time. Lekerawo okutambulira mu mbeera eya bunsinga, gwansinga. Bino sikyasobola kubivaamu. Tewali mbeera Katonda gy'atasobola kukuggyamu. Tewali kibi Katonda ky'atasobola kukusonyiwa. Kyova olaba naawe omwana wa Katonda kikugwanira okusonyiwa. Kikugwanira okubeera humble enough ne weenenya mu maaso ga Katonda, ate ne weenenyeza n'abo be wasobya mu ngeri emu oba endala. Abooluganda Mukama yeebazibwe. Gwe nange tuli redeemable. Amiina. Waliwo wano akanyiriri akalala akansanyudde era nga mafuta muno mwennyimiridde. Katonda bwe yatulaba nga tutambulira mu mbeera ezo, tutubanga abagamba ffe tetusoboka, birabika ebyaffe tebisobola kutegeera, n'awaayo omwana we. Bayibuli wano egambye nti Katonda mwene yali mu Kristo. Mukama yeebazibwe nnyo. Kyekirala nekiri wano, buli lwogana Kristo oba oganye Katonda. Mukama yeebazibwe. Buli lwogana Kristo oba oganye Katonda. N'olwekyo abali ku layini abampuliriza n'abandaba, kikulu nnyo okuba ng'oli mu Kristo ddala okubeera ku Kristo. Mukama yeebazibwe. Kubanga Bayibuli egambye nti omuntu yenna bw'aba mu Kristo kyava abeera ekitonde ekijja. Mukama yeebazibwe. Weetaaga okubeera mu Kristo, okubeera fully redeemed. Mukama yeebazibwe. Kubanga bw'obeera mu Kristo atandika okukolamu omulimu. Bw'atandika okukolamu omulimu n'akukyusa embeera zo, n'akyusa obuyisayisa bwo, n'ebiri ku ngulu byonna n'agenda ng'abikyusa mpola mpola, kikukakatako okusigala mu Kristo n'okumulemerako. Mukama yeebazibwe. Kuba mu Kristo yekka mw'otuukirira. Esente tezisobola kutuukiriza, ba family members tebasobola kutuukiriza, connections zonna tezisobola kutuukiriza, otuukirira oli mu Kristo. Amiina. Awo nno n'ofuuka ekitonde ekijja. Bw'omala okufuuka ekitonde ekijja, ku lw'ekisa kya Katonda n'akuluŋŋamyanga n'otambulanga bw'ayagala otambule. Olwo nno n'otandika okubala ebibala ebigenda okumuweesa ekitiibwa. Mukama yeebazibwa ab'emikwano. Waliyo eyeekwese mu kisenge, waliyo eyo ali mu mbeera ng'agamba ndabika wano wendi sigenda kuvaawo, n'olwekyo solution eryemu, kaŋŋende nnyo ku mwenge, kanzireyo mu mbeera gye nnali, nzize okubuuza olunaku olwaleero nti bikyasobola okukyuka, si lwa maanyi go, si lwa buyinza bwo, naye olw'Omwoyo Omutukuvu. Mukama yeebazibwe nnyo. Katonda waffe ajjudde ekisa n'okusaasira abooluganda. Waliwo embeera story gye ntera okwefumiitirizaako nze nga nze. Jjajjaffe Kaawa ne bbaawe Adamu baali bamaze okwonoona, ne bagenda ne beekweka nga nawe bw'oyinza okuba nga weekwesa olunaku olwaleero ng'ogamba ebyange tebikyasoboka, naye bano beekweka. Naye kalakita ya Katonda eryemu nti talina gw'atasobola kutereeza. Kyova olaba yajja n'omukwano omungi n'ayita Kaawa ne Adamu gye baali n'abagamba muli ludda wa. Olowooza yali tamanyi gye bali. Katonda afa ajjudde ekisa n'okusaasira. Kale nno nga bwe yasaasira Adamu ne Kaawa, naawe asobola okukusaasira. Mukama yeebazibwe.
talina gwatasobola kusaasira. Actually bw'ojja mu Kristo ebiri ewa Katonda kasita okkiriza Kristo, oba ovudde mu ssabo, oba ovudde mu bibaala, oba ovudde buluddawa, Mukama asobola okusaasira n'akuzza engulu, n'akukolamu omulimo, n'abaali bakuyita amannya ne beewuunya. Bw'oyingira mu Kristo akyusa ebyayita byo n'abiggyawo, n'akwambaza omuntu omujja, n'akuwa obuvumu, n'akusiimulako obuze bwonna, n'obwo obunnya obuli eyo bwe baali bakuyitanga, nicknames ze baakutuumira mu masabo, nicknames ze baakutuumira mu mabaala, byonna n'abikuggyako. Mukama yeebazibwe. N'akubumba, n'akufuula ekitonde ekijja. Oli redeemable. Awo wootudde wooli situkawo, kubanga ebintu bikyasobola okukyuka. Mukama yeebazibwe. Kati nno Katonda bw'amala okukyusa ebiri munda mu gwe n'akukyusa ne kalakita, n'ebiri kungulu abikyusa. Ebibadde bitatambula bulungi ne bitandika okutambula obulungi. Bizinesi ezibadde zeesiba ne zitandika okutambula obulungi. Mukama yeebazibwe. Lekerawo okutambula bulamu obuli gihuti. Kasita wasenga Kristo, wasenga Katonda omulamu. Kasita wasenga Kristo, wasenga Katonda asaasira era asonyiwa. Ayogera mu kigambo kye n'agamba nti mujje gye ndi tuteese. Ebibi byammwe ne bwe binaaba bitwakadde nga bendera, ne bwe binaaba bimyufu nnyo ng'omusaayi, anaatusaasira n'atunaaza n'atuzza obujja olw'okusaasira kwe okungi, ne tutukula ne tubeera ng'omuzira. Haleluya. Waliwo obujulizi omulenzi yayatula obulokozi, yayatula mu wiiki ewedde. Yajja n'akola statement n'agamba naye musumba nze nsobola okusonyiikika nga nkoze ebibi bingi, kati angambawo sigendangako na mu kkanisa. Ddala olwaleero singa ndokoka Katonda asobola okuwulira essaala zange. Katonda waffe mwesigwa, abantu bonna baavaayo bambi ne bayimirira naye. Olwaleero wenjogerera bino lwe lunaku lwe olwasoose okulinnyako mu kkanisa n'agenda n'asaba. Tewali mbeera Mukama gy'atatambaala, tewali kibi Mukama ky'atasobola kusonyiwa, tewali bitositosi Mukama by'atasobola kuggyamu. Kasita okkiriza n'osenga Kristo, n'okkiriza n'otambulanga naye. Obuzibu bwe tulina nti ate bw'atujjayo tumala ne tuddayo, n'atujjayo ne tumala ne tuddayo, but still era amala n'atusaasira. Mukama yeebazibwe. Yessaala yange nno olunaku olwaleero mu budakiika buno obutono, wabeereko Katonda omuntu gwannyambira gwasisinkana, ewabadde ennaku, ewabadde amaziga, ewabadde okutya, okukeŋŋentererwa, Katonda akunnyambire aleete emirembe mu bulamu bwo. Ewabadde amaziga ateekewo essanyu, gw'abadde afiiringa guilty owulire emirembe mu Kristo. Bannange gye twajja waliyo emirembe. Olaba nange olwaleero nnyimiridde empeereza gye muli, nakulira mabega wa kiyungu. Kyovula ne mufeesi yange olabamu emitaafu, nakulira mabega wa kiyungu. Nga nze manye ebyange byaggwa, ngenda kubeera mabega wa kiyungu, eyo mabega bigeeyo gye nina okubeera. Naye olw'okuba bwe tusenga Kristo atufuula bitonde bijja, olwaleero ndi wano ndasa njiri, kubanga Katonda yanfuula ekitonde ekijja. Yankolamu omulimo, amannya gali gannababi, tolina kyolibeera, byonna n'abinsangula, n'anziza obujja. Olwaleero nange ndabwako. Katonda bw'abanga yansaasira, naawe asobola okusaasira. Katonda bw'abanga yasaasira Adamu ne Kaawa, naawe asobola okusaasira. Katonda bw'abanga yaddiramu Nineevi, naawe asobola okuddiramu. Mukama yeebazibwe. Oyo eyajja David mu bitositosi
naawe asobola okujjayo. Bw'abanga yasaasira Yakobo naawe asobola okusaasira. Lekerawo okutambulira mu mbeera nze Mukama ebyange takyabisobola. Mu maaso ga Katonda teri kitasoboka. Ebitasoboka eri abaana b'abantu mu maaso ga Katonda bisoboka. Abadde bakusalira emisango, abadde bakutuuma amannya, abadde boogera byonna bye boogera, beebale nnyo boogedde, nenze olwaleero nkuleetedde amawulire amalungi nti beebale baayogera naye waliyo Katonda asaasira ate bw'akujjukira akujjukirira ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Mukama yeebazibwe bw'akusaasira akusaasirira ddala. N'embeera zo n'azikyusa. Gwe bayitanga masimanya mabebbere, gwe bayitanga mapengo, Katonda n'alyoka akukuba ripeeya, n'amannyo n'ateekamu amalala amalibu nga tegakyalabika, n'ezo enjala ezitaliimu bigere Mukama n'akutambuza amawanga. Abaali baakutuma bonna amannya gonna n'agakuggyako kubanga bw'omusenga akufuula kitonde kijja. Waliwo n'abeesimidde mu mbeera nga muli wano obanga munajja oluvannyuma. Naye ng'oluusi gwe kennyini gwe weesibye ekigambo butasonyiwa kibi. Wano ekintu Kristo ono yali Pawulo nga yasomesa Abakolinso. Katonda n'aleeta omwana we n'amuwaayo atutabaganye. You've got to be humble enough. Nawe okkakkane ojjewo ego weetondere weenenyeze abo bewanyiiza ebiyinza okuba olwaleero nga bye bikyasibya obulamu bwo. Mukama yeebazibwe. Awo nno bw'omala okusonyiwa oba n'okwenenya ne weetondera be wayonoona oba be wasobya, Katonda n'akutandikako. Mukama yeebazibwe. Oluusi ebintu ebimu ffe ffennyini ffe abeesiba obutasonyiwa busiba omuntu. Bw'abanga Katonda yatusonyiwa n'atuleetera omwana we, n'atuleetera omwana we n'ayiwa omusaayi n'atufuula bitonde bijja, kati gwani atasobola kusonyiwa? Sonyiwa omuntu oyo obulamu bwe obutereere. Katonda nga bwe yatusonyiwa naawe sonyiwa. Katonda nga bwe yatusaasira naawe omuntu oyo musaasire. Bwe kiba kyetaagisa kwenenya naawe ddayo weenenyeze omuntu oyo obulamu bwe butambule. Wa Bayibuli egamba nti bwe tutasonyiwa naffe tetulisonyiibwa. Mukama yeebazibwe nnyo abooluganda. Waliwo olunyiriri olulala lulimu kubikkulirwa 21 olunyiriri olwokuna wagamba nti naye alisangula buli ziga mu maaso gaabwe era okufa tekulibaawo nate, so tewaabenga nate ennaku newankubadde okukaaba newankubadde okulumwa eby'olubereberye nga biweddewo. Mukama yeebazibwe. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, kawabeereko olunaku olwaleero omuntu, omwami oba omukyala, Katonda gw'asangula amaziga mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Akusangula amaziga g'obwavu, akusangula amaziga g'ennaku, akusangula amaziga g'okulemererwa, akusangula amaziga g'okufiirizibwa, akusangula amaziga gonna. Ajjawo ekyo kyonna ekibadde kisibya obulamu bwo, ekikuleetera okuba nga otambula mu bulamu bwakutya. Maybe ekyo kyennyini nga kye kyakuleetera n'okukola ebyambyone. Mukama yeebazibwe. Wabeereko Katonda omukazi oba omusajja gwansangulira amaziga. Wabeereko Katonda omusajja oba omukazi gwakyusizza ebyayita bye. Wabeereko Katonda omukazi gwakyusizza erinnya. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Katonda akyuse status yo. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, abaakulaba, abaakuvuma, abaakutuuma amannya bali kusanga ne bakutunulira ne bagamba naye mutuufu akoledde omukazi ono abadde Katonda. Katonda waffe bw'atusaasira bwe tusenga mu Kristo atusangula amaziga gonna. Olwaleero buli ziga ly'obadde okaaba, Katonda akunyambira alisangule, akuggyeko erinnya eryo mu linnya lya Mukama waffe Yesu.
akujje mu bitositosi byonna, akusangula amaziga g'amabanja, akusangula amaziga ag'okutambulira mulamu obw'okunyigirizibwa mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Buli ekibadde kinyigiriza obulamu bwo, Katonda akusisinkana olunaku olwaleero akijjewo. Waliwo olunaku lumu nakwatibwa wano ekintu kyakera ku makya nga kinnuma ne kizimba okumala ebbanga. Mami Justin Mukama akwenye omukisa, ne kizimba okumala ebbanga naye nasaba ne nzikiriza Katonda ne kivaawo. Naawe Katonda abeereko kyakusangulako. Bugenda okera ku makya ng'okwatawo tekikyaliwo, bugenda okera ku makya ng'ebbanja eryo terikyaliwo, bugenda okera ku makya ng'ekibeerabeera ekyo tekikyaliwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Bw'oba nno nga tonnakkiriza Kristo ng'oli wano, Bayibuli etugambye nti abo abali mu Kristo be bafuuka ebitonde ebijja. Mukama yeebazibwe. Kkiriza osenge Kristo abeere omulokozi wo. Bw'omala okumusenga, kkiriza otambule nga bw'ayagala otambule. Abamu ebintu ebibasibidde mu butalokoka, bwe mwetunuulira mugamba ebyange birabika tebisoboka, ne Yesu takyali, ne Yesu tabisobola, Yesu wamugwe mwogerako tabisobola, n'olwekyo kanneesigalire mu bbaala. Oli redeemable ne mu bbaala osobola okuvaayo n'ojja n'obuulira enjiri. Gye nabeeranga eyo mbibbaala nembiduula nga sivaayo. Naye bwe nasenga Kristo n'akyusa ebintu. Mukama yeebazibwe. Eyali asikambula abantu n'okugenda okubagulira emyenge nga mbasindika mbatwala mu Geyeena, olwaleero mbuulira njiri yakutwala abantu mu ggulu. Neegatta ku ttiimu eya His Touch erina omubala ogugamba nti tukikaluubiriza nnyo abantu okugenda mu Geyeena, ne kibeera kyangu nnyo abantu okuyingira eggulu. Teri mbeera Mukama gy'atasobola kukyusa. Kebeere nga ndwadde, tewali Mukama ky'atasobola kuggyawo. Mukama yeebazibwe. Tewali kibi Katonda ky'atasobola kukusonyiwa. Tewali kinnya Katonda ky'atasobola kuggyamu. Tewali mbeera Katonda gy'atasobola kuggyamu. Bw'abanga yasobola okuggyayo Danyeri eri mu muliro mu mpologoma, Katonda waffe tasosola. Bayibuli egambye nti omuntu yenna bw'abeera, omuntu yenna gwe kasita okkiriza Kristo, omuntu yenna tebakulimba nga ne bagamba ekika kyewamwe tekisobola kulokoka, babeera bakulimba. Ebyo abafamire zaffe batugamba ffe ekika kyaffe tetulokoka ebyawa, ffe tuweereza mizimu ebyawa. Tewali mbeera Katonda gy'atasobola kukyusa. Va mu masabo, va mu kkomera ly'olimu eri ebibonoobono, eri ebigambo ebingi kubanga baabikwogerako. Liveemu olunaku olwaleero. Ntwala ng'obujulizi obulabwako, bino byonna baabiŋŋamba. Bambi y'ensonga lwaki oluusi nanywanga n'omwenge. Y'ensonga lwaki nagendanga mu mabaala. I think bwe neetunuulira nga tunuulira nga ndabeera eyo gye nsaana, naye Katonda yanzigyayo. Olwaleero naalibadde wano osanga nga nze neebikkulira abantu, nga nze nyambadde obukete, nze neebikkulira abantu, nze nzina amazina ag'obuseegu. Naye Katonda yankyusa n'anzigyayo mu bbaala. Nkuzaamu amaanyi mukwano gwange. Situka waawo wootudde. Bikyasobola okukyuka. Kebere bizinesi kyesasyo ekyasobola okudda engulu. Kobere ng'olina ekirwadde munda mu ggwe, Mukama akyasobola okukiwonya. Kubanga bwe tusenga Kristo tuba tufuuse bitonde bijja. Naawe n'atannamusenga Katonda asobola okukuyamba, naye kijja kukugasa nnyo era kijja kwanguyira nnyo singa onaabeera mu Kristo munda. Kankome wano katusabeko.
Mukama yeebazibwe. Kitaffe omwesigwa tukwebaza ku lw'obulungi bwo, ku lw'obukulu bwo, ku lw'okwogala kwo okungi Mukama. Ddala tewali mbeera gy'otasobola kulongoosa kasita tubeera mu Kristo. Tewali kyambalo Mukama ky'otasobola kutuggyako kasita tubeera mu Kristo. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, nga nsaba n'abatukuvu banayi Mukama abali ku layini n'abagenda okujja, nsabye osisinkane abaami n'abakyala Mukama abatambulira mu mbeera ez'okulemererwa, abatambulira mu mbeera ez'okugaanibwa, abatambulira mu mbeera ez'okulekebwawo mu linnya lya Mukama waffe Yesu, abatambulira mu mbeera eza disappointments, abali stressed, abali depressed Mukama. Kitange omwesigwa, omukono gwo ogutalemererwangako kagubasisinkane, gubambule ennaku, gubanjeko amaziga mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Gubalokole mu kutya, gubasumulule mu mwoyo gw'okutya, kubanga Bayibuli esomesa n'egamba Mukama nti tewatuwa mwoyo wa kutya. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu, nsabidde omukyala oba omwami Mukama abadde atambulira mu bulamu obw'okutya. Mukama kabaka w'abakabaka, gwawa amaanyi abazirika mu linnya lya Yesu. Musisinkane omuwa amaanyi, musisinkane omuzzeemu amaanyi mu linnya lya Mukama wange Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Wasanga Eriya Mukama ng'atidde ng'aweddemu amaanyi, n'omubuuza nti Eriya okola ki wano? N'olunaku olwaleero Mukama kawabereko omukazi gw'osisinkana, kawabereko omusajja gw'osisinkana Mukama gw'ozzaamu amaanyi mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu, gw'olokola kabaka w'abakabaka. Siba amagulu gaabwe ag'omwoyo n'ag'omubiri Mukama, ebinywa byabwe obizzeemu amaanyi basobole okutambula mu linnya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Abali mu bitositosi by'amabanja, abali mu bitositosi by'okutya Mukama, Kitange omwesigwa balokoleyo mu linnya lya Yesu. Bw'obanga tewalemererwa Dawudi, ne bano tosobola kubalemwa mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Sangula abatukuvu b'amaziga mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Bonna basisinkane Mukama, buli omu embeera gy'alimu ayi kabaka w'abakabaka, musisinkane obeereko byozza obujja Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Z'obujja endowooza zaabwe, z'obujja okutegeera kwabwe Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Abayina emibiri Mukama taata nga mirwadde, gizzeemu obulamu, kubanga abakusenga Kristo, abakusenga bafuuka bajja mu byabwe byonna mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Kitange ekitiibwa n'ettendo bikuddire, kubanga osaanidde, kubanga oli mutukuvu, kubanga oli wa kitiibwa. Nkwebaza kuba bwe tusaba owulira, nkwebaza kabaka w'abakabaka, kubanga n'olwaleero baddewo okubaako omuntu gw'oyamba. Weewaawo ayinza okuba nga oyambye nze, oba nga oyambye abo abandabye oba abagenda okundaba n'okumpuliriza mu linnya erya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Tujja kuddamu olulala Oluganda, naye nyongera okubaaniriza mu conference yaffe eya eri ku His Touch Online Church. Conference eno abataawulidde nga ntandika, conference ekwatagana ku kusonyiwa n'okwenenya, omukisa oguli mu kusonyiwa n'okwenenya. Mukama yeebazibwe. Etandika olunaku olwaleero, abaweereza bali 10. Waliwo wano ekigambo Pawulo kye yayogedde n'agamba nti kyetuva tubeera ababaka mu kifo kya Kristo Katonda ng'afaanana ng'abeegayirira mu ffe, tubeegayirira mutabagane ne Katonda. Conference eno egenda kubeera mu ebigambo ebyogera eby'obulamu bwo, oddiŋŋane ne Katonda, ozze bujja enkolaganayo ne Katonda, ate ozze bujja enkolaganayo n'abantu abakwetoolodde. Bayibuli etusomesa n'etugamba abooluganda nti tufube okulaba nga tubeera mirembe n'abantu bannaffe. Kyakabenje nnyo okubanga oli mbulamu nga weefuula atambula obulungi ennyo ne Katonda, naye nga around you obeera mu ntalo, obeera mu kulwanagana, ezimu ziri munda, ezirimu ziri kungulu. Conference eno bye bimu ku bintu byegenda okukwatako. Migaso ki
egiri mu mwana w'omuntu okuba ng'abeera mirembe. Wabuli lw'obeera emirembe n'abantu banno ne Katonda obulamu bubeera, tofuna na ndwadde, tokaddiwa mangu. Mukama yeebazibwe. Okusonyiwa kikulu nnyo, n'olwekyo tubaaniriza nnyo mwenna. Abaweereza bali 10. Conference etandika leero paka ku Lwokubiri. Era nga bonna bagenda kuba boogera ku kintu ekyo. Nkakasa ng'omu bw'ataakuwa omukisa omulala ajja kuwa omukisa. Katonda alina omuntu gw'akutumidde mu conference eno mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mbaagala nnyo, Mukama abawe nnyo omukisa. Amannya mpitibwa Stella, omuweereza wa Mukama. Amiina.